Olukungaana luno lugendereddemu okutegeeza abakulu b'amasomero ga sekendule okuva mu disitulikiti 16 ez'amasekkati ga Uganda ng'ebigobererwa mu kusomesa ebikyusiddwa kiyite kalikulamu nga abayizi bagenda kutandika kusinga kusomesebwa amasomo ag'ebyemikono okusinga eby'omu kitabo. Bwe tuba tutunuulidde kati emipiira abali mupiira kati baana abalina employment ennungi bafuna ensimbi bulaba abayimbi n'ekyo tulina okukyusa ensomesa okujja mu mbeera ey'ensinga bwegenza ekyuka. Tulina okuvaayo n'omanya nti omwana asobola kukola ki. Ate tugenda kubeera n'obudde butonoko bw'okusomesa. Tumuwe obudde omwana akole. Olukungaana luno lutuuziddwa ku kitebe ky'ekibiina ekitegeka ebigezo eby'okwegeza mu disitulikiti y'e Wakiso era nga lwakuggalwawo olunaku olw'enkya omuwandiisi ow'enkalakkalira owa minisitule y'ebyenjigiriza Dr. Rose Nassali Lukwago. Mu lukungaana luno era abakulu b'amasomero bagenda kubaganya ebirowoozo ku ky'okufuula olulimi Oluswayiri olw'obuwaze mu masomero ate nga bangi tebaasoma lulimi luno. Tuli mu East African Community twagala abaana baffe bayige Oluswayiri lwakuba nti ekizibu kye tusanze ku Luswayiri abaana tebalwagala. Lulimi olugenda okubeera olw'etteeka n'Oluzungu. Kati bw'ogamba nti Swahili liko nkalisale tunaabajjawo abanaasomesa ati Kiswahili. Bategeeza nti bamalirivu okuddayo okusomesebwa nga gavumenti bwe yakisazeewo olwo nabo basobole okusomesa abayizi. And the earlier they do it, the better training the teachers of Kiswahili. Otherwise it's going to be a flop. But as teachers, we are very positive. Akulira ekibiina ekigatta abasomesa ba sekendule masekkati g'eggwanga Sami Nsereko ategeeza nti kalikulamu eno ereeteddwa kikeerezi era n'asaba bongerweyo akadde ak'okufuula essomo ery'Oluswayiri ery'obuwaze. Obuzibu tukyatunuulira y'engeri assessment yakyo bw'egenda okukolebwa nga temuliimu kubbira. Kamu ku basomesa bategeezezza nti essomo ly'Oluswayiri ddungi wabula nga abazadde bangi tebafuddeeyo kulyagazisa baana ng'olulimi luno baluyita lw'abasirikale. Oba ogenze ku ground ddala kye kituufu abaana kye boogera naye nga tujja kukibajjamu. Ku ssomo ly'ebyemikono basabye gavumenti esse mu nkola eky'okusomesa ebyemikono okusinga eby'omu kitabo kubanga bangi ku bazadde bafa kimu mwana kuyitira mu ddaala erisooka. First grade yokka teyinza kulaga mwana ayize kwenkanawa. Olw'ekyo n'abazadde n'eggwanga tebaana bakubira prepared to the curriculum reform. Akulira amasomero ga sekendule mu ggwanga Nakate Kotirida Kikomeko ategeeza nti basomesa basaanye okubeera bamalirivu era n'abawabula okuddayo okusoma Oluswayiri kubanga abasomesa baalo batono ddala. Abayinza okuba nga amasomo agamu gabulidde mu malala tujja kuddayo ate tusome Oluswayiri tujje tulusomesa. William Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.